That's the thing. Abantu bajja questioning obugagga bwo ne tubaleeta kwebuuza bugagga bwavu bwo bali gayi nga mwavu tebatera kufaayo nnyo naye ate bw'ozifunaga azifunye atya so amaanyi ge tussaamu mu kubuuza abazifunye ge tuba tussaamu tubuuze bane lwaki kiki ekyagaanye naye bwe tubalengera tudde eno bo ne bayita side zeri so kabi batulege Ziva Muntuyo T-shirts and single kuba common zen tunze Uganda ne Bulaya. Ne jumpers. Is that ne jumpers zaka na kaimba? Nezine nkofira za kla oze Kampala. Yeah, I'm one of the official outlets for these cups, original ones. Ne chendi chendi on the way. Chendi chendi next month we zini. Yo,
Thanks, guys. Nice work. Isaiah, thanks so much.